TV mwebale nnyo yona gye musinzira okubeera nga mutulaba. Amanya n'eddoboozi yenze Ssemakula Musa Katende era nga programu yammwe Ssemakula Musa Show. Olwaleero mbaleetedde Haji Musa Ssebunya. Haji Musa Ssebunya yenna wayimiridde South Africa, Australia, Bungereza, America ne Sudan. Nze Haji Musa Ssebunya mbeera wano mpangalidde wano ebbanga najja wano mu 85 ate era nembanga ne Uganda navaayo nga ensi ya Uganda ngitegeera kubanga struggles za liberation ffenna twazirimu era tuzitegeera bulungi era kyova olaba nti Uganda yoffe tetwalekera kuwuliriza bigikwatako ebitambula mu Uganda tumanyi bulungi era kyova olaba nga nekaseera kano abantu bwe baba nga baagala nnyo okukyusa gavumenti eriko ffenna tuliki ku mulamwa gwe gumu. Kati ngaffe abakuze abakaddiye twagala nnyo abaana baffe babe nga tubayamba era nga tubawerekera okutuuka ku buwanguzi bwe tulindiridde era lwe tujja kufuna. Naam, mashallah. Obadde involved mu community nyo, obaddeko around politicians. Actually, I understand wali oyagala ku running for an office. Running for an office. Yeah, so kati ebyo byonna byonna weebiri. Mbadde njagala nnyo twogere nnyo ku nsonga eziriwo mu ggwanga. Politically tuyina abantu abaliwo abakutte kati bendera naddala mu opposition. Naye tulina bingi ebijja nga bitambula here and there. Ngenda kusooka okwogera ku Honorable Bobi Wine oba Honorable Kyagulanyi Ssentamu. Tulina ebintu bingi ebibadde bitambula about his age. Ekitegeera oba nga tetunaba kutuuka eyo. Bintu bingi nnyo bize nga bibeerawo mu Uganda ne wano mu America. Tusobola okukola comparison mu bintu bingi. Omuntu ali eyo asobola okubeera nga afuna ekifaananyi kyennyini kye tukola ki kye tugenda ku mwaka ki gwe wava Uganda. Nava Uganda mu 85 November 27. Yeah. Era olwatuuka wano ndowooza olunaku olusino lwe omuntu ali eyo omubuulireko Haji Ssebunya yaani jassa akumanyi akutegeere. Haji Ssebunya muzukulu wa Khalifani Musajja Alumbwa, muzukulu wa Musa Majanja, muzukulu wa Yafesi Kibirige. Ndi mwana Muganda neddirange ye, ndi Musiraamu, ndi Haji, ndi muyigirize nga nsomedde e Uganda nensomera ne wano. Bwe natuuka wano luliwo program yaliwo nannyonnyola muwangu. Nalina mukulu wange natuukira na mukulu wange nengenda nsoma, mala okusoma nenfuna omulimu mu poliisi naye nga nsomye ebintu bingi kuba nasoma ne welding kuba bano abasoma welding ekatwe oba aba welding ekatwe tugamba Buganda welding naye n'ogenda mu America n'osoma welding ate welding yali ekola nnyo ssente. Ati wano nasoma ebyo byonna nemba nga nkoze degree in political science, public administration, criminal justice, nuko master's human services administration. Nembeera nkolera mu poliisi, nenva mu poliisi nengenda nfuuka director mu kamera, nembeera consultant mu Department of Justice. Kati ndi mu US Department of Homeland Security. Bwentyo bwendi mu bufunze. All right.
webale nnyo webale ddala kati omuntu yena yina ali atulaba mu kikakasa nti twogera na muntu mutuufu amanyi ebintu byennyini bye tugenda okwogerako so olw'okuba nti obaddeko ko mu nsi nnyingi Haji wakatambula mu nsi mmeka sizimanyi naye sizimanyi bungi si nyingi nnyo naye ntambudde mu nsi ezimala kankomaawo kakati ate nembanga bwaba oli mu America wano waliwo gaadi notambudde mu nsi kuba America yennyini erimu ensi 50 bw'oba teweegendereza bw'okwata abali emaini ogenda okutuukayo nga balina endowooza ndala n'embeera gye balimu ndala kati bw'ogenda North Dakota nabo balina embeera yaabwe bw'ogenda South Carolina embeera yaabwe bw'ova wano n'ogenda Alaska ate obanga ali mu nsi ndala kubanga waliwo obudde butazibira ddala eyo naliyo emyezi 6 ng'olaba obudde tebuziba ate ng'agendayo mu kisiibo nengezaako ganti wali kusiibuluka nga basiibuluka ssaawa mmeka basiibuluka ssaawa 8 gwa kiro niyo nagenda okumaliriza ng'emmere tugirya mu musana talawuye tugisaalira mu musana ne twiti tugisaalira mu musana nga gwaka akaja ayo yali gundi Alaska mu biseera byaki ebya summer tewaziba ate ntuuka mu winter ate nemubeera muki mu nzikiza akati so eyo okutambula mu nsi ng'oyagala okutegeera nti cultures nyingi nnyo ne wano mu America wokka wakola ki wakumala okufuna culture eziwera 50 notegeera ebiri mu nsi notegeera kuba ogenda South Carolina ndala North Carolina eri byayina ogenda okutunuulira California naye eri ku byawo wano New York tuliraanye mugiraba naye eri ku byayo kati buli muzeemu buli state madde nfunye omukisa nensobola okubeerayo emyezi giyita mu 6 nali Texas emyaka 2 nembeera Iowa mwaka mulamba embeera awo New York emyezi 6 nenzizayo emyezi emirala 3-9 wakati mu Manhattan kakati yo ensi n'ebitambula n'abantu n'entegeera yaabwe n'endowooza yaabwe wano mu America okola ki ntegeerawo ate bwe nzira eke Uganda nabaali ndi musajja mukulu nali headmaster ngandi headmaster bw'oba otuuse ku level y'oba headmaster ne bw'oba olina emyaka mitono nnyo era oba otuuse ku level y'omuntu omukulu kubanga era gubanga CEO wa company eyo ow'essomero Haji we wavire Uganda wali headmaster bw'ozze wano obadde mu poliisi ya wano gimazeemu emyaka emeka poliisi saalwayo kubanga nze nali twali kuba administrators in a sense ntino nali nkola coordination kubanze sa reportinga tuba reportinga ku sergeant reportinga ku ania nze directly reported to the chief of police nga tudiringa na bintu byeki byabano ba refugees abakola ki abayingira naliko mu tactical enforcement unit which is tatija kigenda munda kiki kyekola naye nenva onenga kunga nengenda director wachi wa komera programs za basibe education ile byonna kati nezijanga ntamba okay Haji kakati tugende ku kinyusi kyennyini Haji mu Uganda waliwo bana byabufuzi bangi tulina bangi abali ku opposition tulina bangi abawagira ekibiina ekiriwo tukimanyi nti President Museveni afugidde Uganda for over 30 years bantu bangi nnyo bavuddeyo mu challenging recently twalina Dr. Kizza Besigye twalina Norbert Mao twalina Amama Mbabazi tuzze tufuna abantu bangi but this time round tulina omuvubuka omuto Honorable Kyagulanyi Ssentamu era nga ye member of parliament wa Kyadondo East Bobby Wine ali, if I'm not mistaken, ali 37 years. Alaga nti ayagala okuchallenging a dictator who has ruled for over yajja mu bukulembeze when Bobby Wine was 4 years. Amaloboozi gavuddeyo here and there nga bagamba Bobby Wine emyaka gye mito agira alindako he cannot lead the country. Okusinzira ku experience yo n'ebyolabye, do you think Bobby Wine ku myaka gye asobola okuleadinga ensi nga Uganda? Era why? Ekibuuzo
tekyetaaga na kutandikira ku oba asobola oba tasobola. Yeah. Naye ekibuuzo kyandibadde kitandikira ku constitution ya Uganda egamba etya. Yeah. Constitution eyogera ki? Constitution ya Uganda yateekawo myaka emeka? Constitution ya Uganda emyaka emeka? Constitution ya Uganda, as long as someone is for a president, is it 30 what? Is it meka deleke enzo jimanya ndowooza 35, 38? Yeah. Bw'abanga eri 35 oba bwebanga eri 36 oba bwebanga eri 38, Yeah. byonna wagambira mu 2021 abagirina. Kakali kisekiso ekikulu nti eyo criteria agi meetings ey'okwesimbawo. Yeah. Kati obanga odiscussinga emyaka gya Bobi Wine gwoba oli mu bibyo oba omala biseera oba oli muki obuli mu muzannyo. Kati nno bw'ogenda n'otunuulira ensi all over the world, the youngest presidents, the top 10 youngest presidents, ne president wa Canada taliimu. How old is he? N'owa France taliimu. Kakati ojja kukwata ng'owa Finland, ogenda okwate wa Costa Rica, ogenda okwate owa Ukraine, Zelensky, ogenda okwate owa Bhutan, oba Bhutan. Kusimanyi eri abantu bamanyi Bhutan. Ojja kubuuza Bhutan ate kyeki. Abayinza nti Botanic Garden. Bhutan ke kasi akaliraanye Nepal. Kakati aba Nepal niye neighbor waabwe, president waabwe ali amanga the 10 youngest president. Mulaba omuwala wa Finland ali meka 35. Owe Haiti muto, Costa Rica muto. Olaba wana America bagenda Costa Rica kubakola amannyo kubanga business okulaba nti no bills zaabwe, system yaabwe ekola. Bw'oyinza okudduka ogende okuva mu America ogende Costa Rica kukola amannyo. No, unless nga waliwo ekyenjawulo. Exactly, nga waliwo ekirungi owulidde. Kaakati bw'otunuulira nti no those 10 countries nga ne France talimu. Wa France kuba yajjali 39 kuba kati giba gikoze eki giyiseewo. So the 10 youngest presidents in the world are in 36, 37, 38, 35. Kakati emyaka jo ku Bobi Wine is not an issue. Oyo abaleeta emyaka abali mu kiguma azaba tubuzaabuza bubuzaabuza oba abuzaabuza bannayuganda. That is not the issue. Bobi Wine emyaka gy'alina gimumala okufuuka president wa Uganda. Kakati olaba ne George Bush wano yajja mu buyinza ng'ali mu 5 mwezi, naye yali akimanyi nti ensi tefokasinga ku individual, efokasinga ku ki? Ku institutions. Bwe muba mukoze institutions nga zikola ki? Nga zitambula. Emyaka gya Bobi Wine giba giri irrelevant. Kubanga Bobi Wine is not an economist, Bobi Wine is not an engineer, Bobi Wine kuba tujja kwetaaga enguudo si engineer nti akola ki? Structure engineering. Bobi Wine si economist nti yagenda okumanya okukola ki nti GDP ani zijja zitya. Abo bonna those are experts. And what Bobi Wine has shown to us, atulaze ekintu kimu nti he's a leader. Why? What makes him a leader? Ebintu ebimu making a leader biri ebintu nga bina. Ekisooka alina courage. Ekyokubiri, he has sacrificed himself. Wulidde. Ekyokusatu, yali tanoonya mmere. Wulidde. Naye bwe yatunuulira situation n'embeera gy'akuliddemu nga to continue with our country in that kind of manner, aba yennyini yeviolatinze nga talina nekyawulira bazzukulu be. Titaata mwaliwa, jjajja mwaliwa, ensi eno ng'eyonooneka. So Bobi Wine is a CEO. Bobi Wine is a program manager. He's managing a program. Obeera program manager, tokola ki? Toga nti ate gwogenda n'osima ebinnya. Toba tukola kiki? Tukola program eno ate nzime ekwata enkumbi ate nsima ebinnya. Kati nja kuwa example y'amalwaliro. Amalwaliro gano amanene jagenda ogasambe
nga CEO chairman era executive officer w'eddwaliro taba necessarily doctor. Did you get on the Maine Medical Center, which is the largest hospital in Maine? Vincent County, who was my friend, he was a professor from UConn. Simuchi, kubanga eri eddwaliro eba business. A business yeetaaga omuntu akola ki abala leading ekintu kino n'aba ng'alina abantu abatuufu bateese muki mu bifo ki ebituufu. Kale so bino ebyokugamba muto tazze mu kibuuzo kino bwe kiti ebyo byonna, that is nonsense and that is diversion. Another question is Haji, wetuba tuwegendereza ba president olwalero president afuga Uganda weyajira ku bukulembeze yali muvubuka okayinza okuba yali asingako ku Bobi Wine n'emyaka nga jijo but bonna olwalero abali mu government ya President Museveni nga balwana mu lutalo lwa 1986 bonna bajja by then we bayingirira ne mu nsiko bali bato, almost the age of Bobi Wine. So why is it that right now they are trying to discourage the youths or the young people from getting into politics? And why is it that oraliro batugamba nti oba bagamba abavubuka nti muyina okusaba permission musoke mutusabe tubalekere bo basaba? Umanyi ebagiyita bundi arrogance. Saagala kuddamu kuneeminga oba kugamba nti banyankole oba bahima basimanyi babwe tumwine oba tumwine muhima oba arrogance ya bahima sijimanyi naye saagala. I do not want to paint all the bahima with that arrogance. Naye abantu abagenda ne balwana nga balina agenda okujjako government eya Uganda, which was an elected government, kubanga ya Museveni is not a government ya Museveni terina njawulo na government y'Obote. Okay, ko omuntu ajaga nti yo Haji alimba abantu. No, Obote yabba obululu ne Museveni yabba obululu. So if Museveni nti legitimizing a government yenti legitimate, ne government y'Obote yali legitimate. Kuogana n'owulira bano baani otinyefu otafire nga bagamba nti ino officially ballot box yejjawo kuti musobola kugenda kujjayo bujja gundi a democratically elected government. Kakati Obote's government with cheating was democratically elected, if that's their definition. Bebanga democratically elected government ya Museveni nge democratically elected, ne Obote yali democratically elected. Kubako nazo na government zaki zabadde. Kakati bwe bayimirira wano ne baga nti no beetaaga omuntu afune permission. Ekyo sikimanyide kiri oba bakiwandika mu constitution y'Abahima sikimanya. Ayinza okuba nga bagenda Bahima ne bakola constitution yafu yabwe gye tutaalimu. Haji bw'oyogera Abahima oba tososodde? Okusosola abantu bayagala okukyepankirako nnyo nti kiki okusosola buli lunaku. Okusosola it is what is there. Kakati njagala kuwulira nsojja yange taamale bamuwoki babalabika bamuwa obutwa ko yennyini akuga nti bamuwa obutwa. Buli lunaku akikugamba nti okusosola bo be bakabaka b'okusosola. Kati bwe tunakyogeraho nga baga ate Abaganda bakoze eki basosolodde. Nze ekyokusosola tekikola ki tekinnuma. Omuhima aba muhima era eyo ya identity ye. Era kyovuga nti Omuganda aba Muganda. Lwaki Abaganda baagala nnyo batuggyeko okwogera Oluganda? Identity. That is their identity. Abakyoli identity yaabwe y'Abakyoli. Era bwe mba nga njogera ku Nandala sijja kwogera ku Nandala nga nti Nandala Mugisu. Ekyo kye kimukola ki? Kye kimu differentiating from Abateeso n'Abagisu. Kakati ky'okusosola nga bwe nkugambye nti oba Bahima be baatula ate nnimbye. Tumwine si muhima, tumukunde si muhima. Jana Museveni si Bahima kati mbayite ki? Mbafune Bateeso. Okay, Haji, nga tukyeyongera yawo. Still otubuulidde ku ky'emyaka gya Bobi Wine. Bwe tuba tutunuulidde Uganda, abakulembeze abaze bagifuga betumanyi Idi Amin yali w'amagye. President Museveni w'amagye atufugidde emyaka
almost asatu mwena osegera Tito Okello Lutwa yali w'amagye basabiri waliwo abamagye abazibabirawo era tubadde n'abatabadde baki b'amagye essaawa eno gye tulimu Bobi Wine abazze bagezaako okwagala entebe ya President Museveni oba entebe y'okulemera Uganda abadde alidinga abadde Dr. Kanu Kizza Besigye era w'amagye yalwana ne President Museveni waliwo arguments ezize zibeerawo nti Bobi Wine alina okulekera Dr. Kanu Kizza Besigye because Dr. Kanu Kizza Besigye first of all aina experience, that's what they say. Dr. Kanu Kizza Besigye kubanga ye aina army background oba ne General Mugisha Muntu sa ekintu ekyo kyogerako nti Bobi Wine olwokuba nti talina army background titasobola kubeera nga leading Uganda. Is that true? Well, requirement ekyo kyosobola okubuuza nti okubeera president wa Uganda mulimu requirement y'okuba ow'amagye? No. Okay. But kiba tekirimu, then we are discussing the wrong thing. Ekyo tekyetaaga na discussion. Tekiri si a criteria, si kyekikola si kyekikuqualifying sa, si kyekikuyisaawo obenga osobola okukola ki okuba president wa Uganda. Kati kiki ky'amagye kyo tekikola ki tekirimu. Obama yali musirikale? No. Okay. Tiyafuga emyaka 8. Yeah, nanti America okay. Is in a system. Okay. Yeah. I don't go mtawana. Kati nonsense wa Africa. Which is extension ya violence ya Abangereza. Kulusha Abangereza kitwagala nnyo kuba blaming kubanga ebyo byonna Burundi vulugu gwetulimu tutumwe creating it. Naye balekawo system yeyo kubanga bana Abangereza be bajja bwe twajemanga bakola ki. Babateeka mu komena na kuba kuba kiki. Chiboko kakati bano ne bafuuka nabo ba neo-colonialist ne bajja nabo nga bafugira kuki ku nfuga eri yaki ey'Abangereza nti wano banajemanga tukola ki tukuba bakube kati ne bayingira mu oluki olusirikale kakati no omuntu bw'oba oyogera kubanga abasinga obungi batuyamba abantu baffe bateganya okugamba ekyo ne mu Amerika gyekiri olaba ne mu Amerika ebigambo 4 3 teri muntu atakootinga Amerika. Waki bakootinga America? Bakootinga America wa system yayo. Kati bwe kibanga kiri convenient tukootinga America. Bwe kibanga tetukyagala nga twagala tukole ekikyamu. Olwo nga tweje nti ebyo sebunya byoyogerako ezo system z'abazungu. Njagala kubabuulira abazungu balina omusaayi gwa yellow oba gwa blue. Gwa red. Exactly. Abazungu balina emitima. Yes. Abazungu balina amaaso balaba. Yeah. Abazungu wasomako nabo mu kibiina. Yes. Abazungu obasingako. Yeah. Exactly. Actually, in most cases, abantu abasinga bava mu Africa we bajja wano batera okukulembera ebibiina byo. Exactly. I was going to mbalira kikugamba kubanga yabadi tusajja mbayagala nnyo okweteekateeka mu butimba. Yes. Nagenda okukola college writing nakatuuka wano nze nali number 1 nafuna 98. Wena jana nziza ne bali naabuuza did you know English before? Kitegera kati abazungu wabasingako nikitegeeza onaawo osobola okufunctioninga ng'omuzungu naye bano bajja ne bakikuteekamu owulire n'omuntu atudde wano ogenda okumulabanga kati omuzungu akati ne munnange ffe abamu nti ofisi zetulimu nti abazungu batuliwa wansi sebatuliwa actually mbantu b'okulembera mulimu abazungu ekyo batukijje ku mpewo naye when I directed sayina omuntu I was the only one, so I had 13 divisions and every division is headed by mzungu. Kakati omuzungu bw'obanga omuntu bakugamba ekyo nti ate naye bw'okirese kakati nga wasitimusa gankukwata ogamba nti eno system ya America nedda system zonna zisobola okutambula. Rwanda Kagame yava Uganda takuliranko Britain takuliranko France holiday naye yasalawo bw'otuyingira Rwanda bakugamba nti no corruption bakugamba nti investment yes corruption no n'ogenda erisaidi y'eggoma ng'oyingira ku border investment yes corruption no n'odene gatuna investment yes gupande gunene oli twekubirawo n'ebifaananyi n'emikwano gyaye nga tuli Rwanda eyo kakati ekyo bwe banga Kagame asobola ekukikola nga basobola okukola Rwanda n'efuuka economic hub ya East Africa. Njagala kubuuza bakola emmotoka vaccine ne Rwanda abanyarwanda balina sente zigenda zigula
That's an economic center. Nafe tusobola okukibuildinga tulina kuteekamu mutima gwakola kikwakweja mu corruption. Lwaki actually era ye point gyembadde ŋŋendako. Lwaki Uganda eri so corrupt? Recently we twalaba president nga ne banneebe nga batambula nti walking corruption out of Uganda. Osuubira ekyo kirina any impact kisobola okugyawo corruption in a country like Uganda nga corruption eri buli wamu nga actually the president akimanyi because he knows abantu abali corrupt. Okay. Omusingi gwe batandikira ku musingi gwa bubbi. Kitegeera? Yes. Batandikira ku musingi gwa bubbi. Batandikira mu kubba amabanka olidde. Babba embuzi z'abantu, ne babba ente z'abantu, ne babba enkoko z'abantu. Ffe abalina abaffe ababbibwako ente zaabwe eri mu lukoola. Weetuli tukyatunda tetufanga. Olidde. Oli omulala akugambye nti batugambye nti ente tuzigobe. Owulira nti bwe batuuse wakati mu mazzi nti baze ne bakola ki? Ne bamukuba essasi ne bagenda n'ente. Omukazi atunuulira bba bamukuba essasi. Obwo si bubbi? Bubbi. Batandikira mu sisitimu ya kubba. Era obubbi tebubavanga mu mitwe. Bwe bayingira mu Kampala ne basooka bagabana ettaka. Leero tunuulireko bonna ettaka lye balina. Baali balitwala mu butuufu? Baali mu kukola ki? Baali mu kubba. Wulidde. Kakati bino tetubawaayira. Tinyeefunze ayimiridde. Ayogera mu Lunyankole. Yebaza President Museveni. Nakugamba ne statement into some of the wise leaders said every generation erina responsibility to identify their mission and fulfill that mission or betray that mission. Tenyefunza bwe yayogera. Yinga ayogera sikugamba nti mutumuwaayira. Wamala era nange mmanyi nti with your leadership obukulembeze bwo obulungi Mwami Museveni naddala ku kigambo ky'abantu aba landless. Those are his words. Audio buno social media eyambye abantu. Bano tubalina kye bakyatukweka. Landless baani abali landless? Mu Buganda twalinamu abali landless? No. Kakati baani abakaabira ettaka mu Buganda? Si Baganda? Kakati muki. Mission yaabwe yatandikira mu bubbi kati okwereegalega ne bambala ebikofiira. Ne beetambuza mu kibuga. Nga kitamale bakugamba baali batambula kulambula bizimbe byabwe. Buwulidde. Nga Besigye bwe yakugamba nti nze sirinaamu kizimbe kuba Besigye yadduka mu bubbi ng'emyaka gikyali mitono. Museveni amugambye owaayi gwe fitina ekukutte olw'okuba banno bagaggawala gwe togaggawala. Naga nti si kyekyatule tetulajja kukola ki kumogejinga ki kumogejinga nsi. Era Besigye yakugamba nti bamulowooza nze nina ebizimbe bye mumpaayiriza nina kino ne kino njagala mubikumeko omuliro mutandika okubuyokya mulabe banadduka okukola ki okubitaasa mutegeere bannannyini byo. Awo wennyini kakati Haji bano abantu bennyini tulabye ba generals ab'enjawulo nga bavaayo ku TV ne ku cameras. Twalaba General Eli Tumwine nga avaayo atiisatiisa abantu ataddewo zi section nti people power kabondo kalinganga kaba terrorist wekatyo ekyo kimu. I believe over mu nsi emu esinga okubeera ne security. Toze kwogera kitongole kyo naye ekitongole kyovaamu kyekimu kubikulembera mu security mu nsi wano kuba bwe kiba kiri mu America. Ekyokulala ne tumulaba nga avaayo ayogera bw'atyo actually era y'omu yennyini yavaayo nti mwabavubuka ffe temusobola tugobaganya wemuti mulina otwebuuzaako notusaba. Olwe tuba tumuvuddeko ne tujja ne tulaba General Who tulabye omwami Shabani Bantariza ng'agamba mwoba mulina kasukaali ffe tulina fire. Chichi scheme tulabye era otafiire naye ng'avaayo n'atiisatiisa. Kiki ekihappenings olwaleero initially oba before tubadde tetulaba bajjeno nga bali mu panic mode wait. Waliwo ekiriwo ekizze nti okuva Bobi Wine lwe yajja bano abantu bali mu panic mode oba balimba bulimbi. Batidde nti time eringa etuuse kugamba kiki ddala ekireese panic mode eno mu bajjeno. Well, kisooka bali ku psychological warfare naye ekola. Amasasi era kino katutunuulire eddala oba mu kamera. Amasasi gatta. Kamera eno. Amasasi gatta. Tegaliko kibuuzo.
naye at the same time abaana bano mmwe era buli nnaku nkiza wammwe kyammwe mmwe ab'emyaka 19, 18, 25 paka ku 39 gya mukama wammwe mutabani waffe Kyagulanyi, mulina okufuna attitude ey'Amerika abaddugavu gye baafuna wano. Ojjukira ba Rosa Parks yagamba nti kiki nti sijja kuva mu kifo kubanga babagamba agenda akole ki atuule mabega mu biseera by'okusosola ulidde awo musajja Mississippi gye battira Emmett Till omwana yava e Chicago 1955 I think n'agenda agamba neo high dear ulidde kubanga okutunuulira obutunuulizi omweru wano mu America you could go to jail for eyeballing a white woman. Okitegeera naye omusajja yagamba nti sikyatya sityambwa sitya kino n'asonga olugalo mu mweru era ekifaananyi kiri historical kiri everywhere bakitunda amundu gaafunye courage eno ye time bano abaana baffe mu kifo gy'okugenda okulinnya ebisaakaati by'abantu kugenda kubbayo gundi kubanga kati ogenda owulira nti obubbi bukoze eki buyitiridde ti abaana balinnya bisaakaati agwe munda abbeeyo ekintu ne bakuttiraawo ogenze kubbayo kantu ka siringisi 20,000 bakuttira ku mutwalo gumu na kitundu kano ke kaseera okuyimirira courageously Uganda terina masasi era omuntu ajaga nti laba omusiro we byayogera nedda Uganda terina capacity a containing a rebellion y'abantu okuva e Karamoja okutuuka e Kabale oba okuva eri enebbi okutuuka wa e Masaka tebagirina. Are you sure? They don't. Tebakulimbamu tebasobola eyo tactic eyo Sabani alicha Sabani nakyogera dda netamanya abasajja abo kuyita amanya g'ekisiraamu Musabani Kasimu Museveni Ahmad Mbabazi Salimu Sale obulidde njagala nnyo baddeyo beyita amanya gabe ga George neyo Musabani yeyita agage obulidde bwe ebyokubeerawo nga bateekateeka kamanya g'ekisiraamu batubuzaabuza oyo abuzaabuza n'ekyokubiri emundu gye yeeragalagana zo mundu za yagambo balina ssatu oba alina ssatu eze mundu ffe tuzigula omanyi lwaki nze njogera nga nkakasa nti ffe tuzigula kubanga nze nteeka sente Uganda almost sina kusimene nza kukubuulira kubanga nti almost every day that is exaggeration naye nga the money that we put in Uganda is the sente zaffe ze babba ze bamugulira emundu atakwate mundu ezo ngazitulaga atisa bana Uganda. He should be ashamed of himself. At the same time he will be hanged when time comes. Yeah, bana oyo ye Haji Musa Sebunya namubaleetedde olwaleero mukozi wa wano mu America amaze ebbanga lya myaka like 30 years okudda waggulu mu America naye nga ate akolera mu kitongole ekyebyokwerinda wano mu United States of America akolera mu Homeland Security. Abali eyo mwena abali Uganda abali all over the world we muwulira ekigambo Homeland Security otegeera kiki kye kitegeeza. So bw'aba akugambye nti Uganda terina capacity terina masasi gamala kukuba bannayuganda bonna I think tuba tusobola omuwuliriza ne tukitegera. Kakati Haji njaka kantitereezeemu siri mu magye gaabwe munda but at the same time ng'okozesa logic nti Museveni tasobola oba abasirikale kyalowooza namuwulira juzi ayogera nti bali ba Saddam bebeewaanawaana bwe bati bagundi ba Gaddafi abo beewaanawaana bwe bati ne bakola ki Noriega wamulaba wano wa Panama yakola ekijambiya n'atiisatiisa bwe bagenda okumunona bamunonanga kikanyonyi nga yeezinze atunula yenna atidde ne bamuteeka ku helicopter ne bamuleeta wano mu America najja omusajja yalokoka n'okulokoka oba kulokoka nawuza n'afa bonna bagenzi babakwata bwe bati abakola ki abakangabala n'oyo Museveni juzi yakangabala atiisatiisa bali wadde baabakwata naye babaagala batwayinde ku nze bajja kukiraba. Omanyi kye yeesigamyeko yeesigamye ku kintu kyagga nti bajja kugenda bakole ki batemula abantu olidde naye bwe banaakola ekyobukumbaavu ekyo kigenda okumuleeta ekizibu kyekyo
Museveni bw'anaaga nti agenda kutandika kutemula abantu, the world will not look on ng'akola ki ngatemula abantu. No, it's not going to happen. So kwegamba bino byayogera ali mukutiisa atiisa in 19 Idi Amin webakola ki webamugirako. It was the forces of the Ugandans in October that went to the UN. Ne bakugamba America banange mwe mufandinga kiki ensi eno mwebuzaabuza mugule mmwanyi nga muziyise Libya. Ulide muganda wa Jimmy Carter ali Libya bali ku diiru Idi Amin ali biza akola ki atunda mmwanyi. Ulide naye ati wano baga tukoze economic embago ensi tesobola kutunula. America was ashamed. Ulide nekola ki nebuukayo kakati ne wano Museveni abalowooza nga kyaliko kubanga Museveni ayagala violence because he thinks that is his game. Niye tiri muntu alina copyright ku violence. If we want to be violent, we can be violent too. Twagala okutwala Uganda mu process erinomo nga Besigye bwe yakugamba omanyize njagala nnyo okudda mu Besigye. Abatagala Besigye sijja kuloga nti mu nsonyiwe. Besigye nze mwagala nnyo kuba Besigye yatandikiriza struggle ey'okukayanya Museveni. Bamuyita omuzzukulu w'emmanju oyo taamala emirundi. Kakati olabe twamala tali muzzukulu bamukoze eki ali eri akaabira ku kitanda musajja wange naye ate taamala saagala kuduulira kuba mu baagala owone ndi omu ku baagala owone. Olidde sataamale nsaba Katonda akole ki akuzza engulu ate ojja owandula omuliro. Olidde naye Haji ine ekigambo kyoyogedde because okusinziira bwe ntunuulira mu Uganda abantu bali mu kutya. They are living in fear. Actually namukwano ngenjogedde naye nagamba abantu e Uganda babatiisiza nnyo. Oyogedde ekintu ekyefaananyiza Uganda kyekiringa ekintu ekyali wano mu biseera bya civil rights movement. Oyogedde ekintu n'ogamba nti abaddugavu baali tebakkirizibwa even okutuula mu baasi. N'otuula mu baasi ng'omuzungu waali. Omuddugavu yali takkirizibwa kutunula muzungu mu maaso. Ebintu bingi nnyo ebyali tebikkirizibwa. Kiki ekyaleetera civil rights movement eyo okubeera ng'eri successful? Okulaba nti olwaleero osobola okubeera mu homeland security, okulaba nti olwaleero osobola okuleadinga division ng'erimu abazungu n'abaddugavu. Kyenjagala comparing to embeera right now in Uganda. Exactly. So kati njagala kikomparing ku mbeera right now because olwaleero bali si bazungu naye nabo balinga ka group akamu akagezaako okubeera nga kagezaako okuteeka na Uganda mu mbeera nga eyaliwo wano nti omuddugavu asosola. So bannayuganda bali mu kusosola bava batya mu mbeera eyo abaddugavu abaana bakikola batya. That's what so giserengeseeko mu 1945. Kitegera ino rebellion iz'abansibirwa mu Uganda kabaka bamukomyawo mu 1955, right? Okay, okyali muto tojja kubitegeera ebyo. Naye bano abannayuganda nga bwe nkugambye nti Rosa Parks yagaanira mu baasi yagaana okutuula okugenda emabega tivaawo genda otule maduka kino kifo kyaki kya mweru. Naga nti ankoye I'm tired. Yali tired. That's what the sparked the movement. Kakati eyo rebellion abaddugavu kiki ekyaddako ne bakola boycott ku kulinnya ebbaasi. Ani alinnya ebbaasi yali muddugavu. Abazungu balina ki motoka zaabwe. Ebbaasi abasajja bayimiranga batwala abantu bategalinya buli omuddugavu ali ku kigere kya. Abaddugavu baganya okuddamu olinnya bbaasi. Bali ku kigere eki buli alinawo emmotoka omuddugavu n'atwala bana n'abadroppinga off. Kakati olaba tebajja ate kubagaana kukola. Kubanga omweru agenda okukola omuddugavu ajja amukuumire wakatayinza aganja ate tagende kukola naye ate mu boycott aleme kugenda mu office. Bano ba maid banaasigala bakola. Naye maid yaganya okulinnya ebbaasi yazina ki? Oli waliwo gundi nti anti Lawrence ojja kutwalanga bana. Owulidde gundi ani nti Robin ojja kutwala gundi ne gundi. Ne bakola ka syndicate yabo. Kati abanyankole batukajjalako. Ekyo banyankole tumwagala kukijjamu. Naye si bonna abanyankole because waliwo abanyankole abali okubi. Oyinza okubawolerezako abanyankole. Abanyankole njagala ombuulire Batanzira simanyani Shabani yabadde. Bantabiza. No, I mean muchi mu Western na Munyankole. Okay. Tumwine muchi Munyankole. Totafire muchi Munyankole.
Museveni muki Munyankole. okay kati bwe ngamba banyankole bwe tuyina y'abanyankole betumanyi nga baavu kugamba waliwo basobola okuba nga banyankole naye n'abanyankole balimu obubondo bamanyi obubondo bw'omumanyi naye kaakati bo what is the face eri mu maaso y'abanyankole baani ababba ettako tumukunde muki Munyankole ati ngena kubalira abanyankole bweyagala okubajjamu leka bano bakirumira baganda baffe nibo bali mu bya kiferefere ebisajja byayeya ebireke uli abali mu bya kiferefere uli naye kwata bano bennyini bakoa kuteesa muki Munyankole okay baani abalina bizinesi ezo zonna zaabwe naye tulinamu abagagga bakirumi bagundi Baham Towers Kigumba ate gwe naawe olabika ogenda oyagala kutusaaba manyi wakisimba ki ku kigambo kye nayogera oyagala kusaaba banyankole programu yo yakugisiga kalinde Ham yava Makerere mwaka ki sigumanyi bulungi okay njagala ombuulira ani yenna asobola okukola sente ezo at that time Niwabanga he's such a very good entrepreneur. He cannot do it. So Baham ole magisikirize bya Ham bali nokola ki kutubuza muzibelero ayo Ham ole semu muki ole semu muchamu tokola ki kagama send size gerema agati abantu bano bagundi bano abo abalina kiki business yes abantu bafu balina okufuna courage Ghana kubanga obwavu buli Uganda buliyo by design kuba omuntu omwavu wazze nnyo omukozesa kyokola ki kyoyagala obulidde ogenda n'olaba abaana balina ku makubo okubeetunda lwaki kubanga kiri designed baavu nnyo morality teriiwo morals teziriiwo everything has decayed kati ne bafuuka ng'ekintu kyo kiri so chaotic nibafuuka ki bantu bayayi bano bwe baasiba omutima nti titujja kulinnya tax kiki ekyakola ku b'amabaasi it was an economic impact tetukyayingiza banaiki tulina okweteesateesa kati unioni z'amabaasi mwabaali bakulega embuto mu muvuga amabaasi abazungu abaddugavu bejjima okukola ki okulinnya ebbaasi nakugambye nti genda ku 1955 kabaka bamuza kiki kimuzisa abantu bakoze boycott ku maduuka g'abaki g'abayindi tetugulaayo kintu kati basaliwo nti tebagenda kunywa mata ga Museveni tebagenda kulya matooke ga Vambalala tebagenda kukola ebyo byokka ereeta economic naye bateekako economic pressure so pressure ziri mu angles nyingi nnyo kati nga bwe nkugamba nti obwavu buli by design bw'okwata nti ofumbye emmere kololo omuceere n'olaba abaana nga bagwa mu sepiki abagwa mu sepiki abo bonna be bambala obukofiira obumyufu kati kulya emmere olw'okuba enjala ebaluma olw'okuba bali bubi kimugenda okukola kiki ate be bagwa mu masepiki kale challenge ekyali nnene abantu okufuna determination abantu okwetamwa abantu okuba nti nno nti omanyi enough is enough n'omuceere tetugwagala banankabirwa bafumba omuceere abantu baleme kulya muceere naye ku njala ebaluma Gashumba yabadde ayogera nani n'abasajja mivule olidde he totally gave the scenario which was very true abantu abali mu bidongo abantu abali mu kunywa omwenge abantu abali mu ebyo byonna abeesize tebakola ki tebajjaako ki government lwaki Congo as rich as Congo is Mabutu yabaleka mu kuzina mazina ne bazina emisana n'ekiro wulidde ne batandika n'okugamba nti if you can talk you can sing if you can walk you can dance Congo okugamba it's one of the poorest country ng'ate America bwe tugisibako nti teyingira Congo n'amasimu togakuba minerals eziri e Congo zokka nti Mabutu bamuwa $10 million $100 million ze baali bamuwa naye nga ye bano ki bo bali kuki bali ku corruption akola ki atambula kakati genda ku China olaba China bwe corrupting aba leaders ba Africa nga ne Museveni mwali kwenda mulaba alize bikofiira atudde ne mukazi we ne mukodomi we kakati ANC
basayina natenga mu China you tell corruption China minister wabo bwe yabakolera loss of $10 million was it bakola ki bamuhangi they executed him naye ate China ekimanyi nti corruption bano tusobola okuba corrupting ensi nebange ekigole ekola ki basigala mu corruption kuba babbi no musajja yali mu China ono eyawa gwe bagambe yawa Museveni enguzi wano America gwe yakwa no yawa kutesa Museveni yali kwa na Museveni yali ulide kapendo yo corruption is the problem kumulanizo ogati bana kubavu obuli Uganda sebunya corruption things abutabawo no poverty does not cause corruption. Corruption causes poverty. Lwaki corruption eleta poverty? Kuba eleta seed money. Uganda yali funded like 75% budget ya etambulira kuki ku grants na donations wachira kakati wetu tekayo seed money. Seeds we see as seeds, that's what they call seed money. Or simba nezijaminate right. Ebijanjalo babikuwa n'obirya byonna n'otasimba tojja kubona ki na bijanja right. Kakati bano baba wa seed money nti mukola yazibye baba wa money nti Bukenya yazibye baba wa money nti Kuteesa yazikoze eki yazibye kati n'olaba n'obuugulavu bw'abantu baffe Mungu asonyiwe obuugulavu era buugulavu mukuleba mukwata ngabye abateesobona bonna bajja bakayanira mwana waabwe it's okay wadde yabbi eggwanga naye kasa ekikulu mwana waabwe nandala singa bbi ojja kulaba babbisunga bajja babuukabuuka naki kutaasa mwana waabwe kayigula be bamusiba ku misango ab'embalala ne bavaayo actually ne beesiba n'ewantu ngenda kwongerezaako Mbabazi bwe yatuuka kutema ngalo alidde sente za social security yenyigiriza yakuba omulanga bano balekala kuyikiriza abakiga prime minister mukiga ate bayikiriza batya abakiga akyenjagala obuuza lwaki ebintu bino ne mumaje mwennyini tulinamu tribalism kubanga kankulage omwami Kyalimpa yani ono yakuba wa poliisi oluyi Kyaligonza yavaayo in broad daylight nakuba wa poliisi oluyi and nothing was done paka kati navaayo navuma n'okuvuma ono omwami Eri Tumwine yavuddeyo olw'okubanga Angina from what I know is not from the west si tava mu west Kyaligonza vangwa mu west Kyaligonza yakuba wa police who comes from the north yamukuba oluyi and nothing was done Kyaligonza Angina yasindika ab'amagye ne bajja okuyambako mu kumenya oba mu nkayana z'ettaka ezaaliwo wakati w'omuntu omu ne Kirumira which I believe Kirumira bloka w'abo abantu Kirumira ebyobugagga byalina ebisinga si bibye Kirumira yaleeta Tumwine omuntu ali highly decorated a general. You cannot humiliate a fellow general in front of the cameras. Whatever video Tumwine nga humiliating Angina sigama nti mpagira Angina kyali akola kibi okozesa amagye but he's not the first person. They have all used amagye. Oshegera kati Tumwine yayimirira namugamba goswaza amagye gaffe biki but so many people have done it. Lwaki Tumwine kyote yavayo n'akikola ku muntu nga ani is it Kyaligonza gogambye eyakuba wa police oluyi lwaki yajja wano Karanketaka is Tumwine anywhere connected ku mataka ga Kirumira or what? Anti ekikulu kikino they deserve each other. Oli gwe ba humiliating mu public as a general, he deserves it. Kuba kyali akola kyali kya butumbavu waliwo system. Nono Tumwine eyajja okumbyentitinga general munne holiday naye era yakola kyekyo ye system gye tulimu gye balimu kintu kifu kintu kivundu eki system kyavunda dda kiri chaotic tebalina moral ground tebalina credibility tebalina kyonna kye bayimirirako ku criticizinga muntu yenna wulidde byonna nga bw'ogiyita emisege guno guluma guno wulidde kuba zonna zirwanira ki nyama wulidde yekanga egimewero neebuuka gati tolumanzi kiri gwe kiki kyetugezaako kukola ki kyetugezaako kutu kati Tumwine n'obwa Tumwine bwe okay nze kankubuulira ati nakugamba oba tira kukigamba ku Radio Boston
I don't recognize anything they do. System yawe omutawano gutulina nti tulinayo abantu baffe, omutawano gutulina nti tulinayo bannayuganda, omutawano gutulina nti nsi yaffe ati tulina ndala. That's a country. So tetugenda kukola ki kutuula butuuzi tukole ki tugibaleke. Kyekikuuza eri gye twatandikidde nti is Bobi Wine fit to be president? Yes, he's fit to be president. Nsi ye alina courage, ye CEO, ulide program manager, talina kugenda kugamba nti ayimirire okukola buli kintu. No, some of the brains are floating everywhere that will assist that boy if they elect him. Naye kijja eri bannayuganda ne bana abaana eje yonna yonna eyabatabani baffe eyo okuba nti no, one, baba determined, baba courageous. Kubanga if Bobi Wine breaks, they will all break with him. Kati balina okubeera bonna nga babulinze if Bobi Wine breaks, ate breaking nga nabo bebanga tebalina strength. Kyogamba singa Bobi Wine ajja n'atayitawo nagwamu bonna amaanyi. Exactly. Kati eyo mentality gye balina okuvaako nti kino ekintu si kya Bobi Wine, kyabwe, kyammwe basemakula, kyammwe. Mwe mulina okukwata kati mulina obukodo bungi. Abantu abali mu diaspora envizi bakutuse fena fonolaba enzizi zitumazeewo. Lwaki stress wa wano nagera ntunula tatango omu nayogera naye Joshiraji naye nga ali ku video naye nga ndayima ati tate n'envizi tandise okujja nagamba iza akatandika mpola zijja. Omusajja ali mu myaka 7 talina nvi naye gwe envizi atukubadde zonna zitumazeewo. Stress wa wano yatukubisa ki yatukubisende. Kakati ekintu kye balimu bonna abavubuka bino ebyokubafumbira omuceere ne mugenda nga mudduka okulya omuceere babikole ki babiveeko. Bano abagologa nti Bobi Wine tiyazzeemu bulungi kikibuuzo ky'abagge. It's nonsense. They are trying to divert us from the issues. Ekikibuuzo tujja kumutendeka eddaaliddemu. Obuge is not part of our lifestyle. Ekyo tukigamba ekyo si kyaffe. Anse ni baba tajirina yali mutuufu tajirina. Si tagenda kwesimbawo kubeera president wa gays LGBTQ. He's running for president of Uganda. That's what he wants. He's not running for LGBTQ. Kada abaira oboba mukritizing yakoze ekija. Yes, chimpakitinga abantu abakulu, but we have to go back okubaga nti white muntu bwagwamu omwana bwagwe ekigwe ekimu kimugana okutambula ti oba yaguddemu ekyo ekibuuzo tiyakizemu fine. Bano abaali bepanka banange ate physical policy eri simple ya Uganda. Eliminate corruption, institution come in place and it moves on going. N'ekyokubiri, he's not an economist. Museveni amanyi ebintu ebyo. Osanga abimanyiddewo. Singa abimanyi singa ensi efaanana bwekyo. Nze omuntu bwampanira Museveni ng'amataba gadduka ng'otafiire yagenda n'azimba muki awali ale zino ze baalekawo. Kubanga Kampala erina plan. Tebakulimbanga nti olaba buli muntu azimba wayagala. Kampala plan is there. Baagikuba ddamu 1959 or 58. What's the following? Gino n'emisege egiri mu buyinza gisobola okukitambuza. We have all these things. Abantu abali wana abalwanisa civil rights. Bwabanga munnayuganda tasobola kulekawo bizinensi ye just for one day agende yewandiise oba akeberera olukala lw'abalonzi. Bwabanga munnayuganda tasobola kulekawo bizinensi just for one day agende alonde akalulu ayimirirewo akakuume. Because so many people bavaayo ne bagamba nti Uganda bannayuganda tebannasalawo kubanga ne we banaalonda omusajja agenda kubabba. Do you think Bobi Wine ayina obusobola okulemesa Museveni oba bannayuganda sijagamba Bobi Wine because yo omwanyi okutaba nabo bannayuganda balina obusobola okwerekereza emirimu gyabwe ne bayimirira ku lwa Uganda
kubanga kankubulire bwenti nti munnayuganda agenda ku lunaku lw'okulonda n'agamba nsijja kulonda oba n'alonda n'awaayo essaawa emyokka n'alonda n'addayo ku mulimu agenda akole omutwalo gumu oba ebiri n'atamanya nti kino kyatadde ku layini kigenda we bamala omuwangula oba omubba akalulu bagenda kumubiniga emisolo egiri worth millions and millions. So omuntu ono asevinga omutwalo gumu oba ebiri naye ate agenda kufiirwa obukadde indirectly. Osuubira bannayuganda balina obusobozi obwo obusobola okwerekereza nga olaba omwami omukyala we yatuula mu baasi n'agamba sivaawo nkooye. And it takes a lot of planning. Planning yo eri eteeka okubaawo courage, sacrifice, ebyo byonna byonna. Olutali kyebuli akugambye Gashumba kyeyabadde ayogera ne Basajja Bevule mutuufu. I listen to those people. Abantu balowooza nti balinga abalabu. Kati bano bonna ababuzaabuza ne bajja baba. No, those people are telling you the truth. Russia ogiraba. Egaana ebintu byonna byonna netegaanako bantu kubeera mu saakasi. Ne mubeeraawo ne batambulira ku kiyita bukyobo obuyingo ne baleeta enjovu ne zitambula ne zeetika abantu enjovu neekola bweti neyeekyusa neekola ki ebyo abantu ne badda mu nseko nga baseka owulidde ekyo Museveni akicapitalizingako nnyo babeere baavu ti mugende muzine nnyo ti kaakajeroga obatamiivu tebasobola kujjako gavumenti. Gashumba is right. Abatamiivu temusobola kujjako gavumenti. Olina okubeera soba. Owulidde ezo Museveni kyeyasooka okulaba abantu baabagamba nze nali njogera ne one of his generals n'agamba nti owaye nti omusajja yampita olumu n'agamba nti baŋŋamba nti gwe tokola ki tonywa n'amugaa nti aneda nze nywako katono naye sinywa nnyo nga kyekisinga okumusanyusa mu mwana oyo yali akulira presidential guard ye era namusanga wano ali mu training zange kyovola tebe bamala okujja no neebuuza nnyo bajjeno bano bajja babasomesa ate kati baba basoma ki bano baganda baffe bakasirya eggwanga ne bagenda boogera ebyobusiru biki bw'oba oŋŋamba nti wajja n'osomerako mu matendekero ga America ng'omusirikale you shouldn't be ashamed to even utter stupid stuff like beboogera babatanzika kujjako nga yagenda kusomerawa Congo nibamutwala bulungi wano kiki basomesa ekyo ekitaleeta muntu kwogera bwatyo tosobola kwogera bya busibe wali olabyeko wano omuntu wali olabyeko omusirikale akutiisatiisa no wano mu America nowa poliisi yenyini bamusiba ekitegeera apoliisi bakuba abantu bakola biki naye bwe bakukwata ku kamera bappa some of them are behind bars ekyokubiri kyoba totegedde siteese tolinga case ffe twali mu police department yaffe twalina omwana omu wampisambi eri Stephen Taylor leero lumu nemugambako nti your behavior is bad kuba yagenda n'agamba omuntu mu maaso n'amuyita piece of whatever ebyo byonna byonna ebifu that was not nice naye agezaako okulowooza mbwankyawa nyigidde naye tewaayitawo kabanga nga bakubye omuntu okuba siti yasasula $6,000 tende nga temulina bwe kimu kibuuka you settle out of court kitegeera kikostinga abaki kikostinga abantu kati bano abajja ne basomerako wano ne balaba system nga bwekola ki nga bwetambula bwoddeeyo n'oyogera kasaasiro n'oyogera nonsense oyo owulire n'ogamba ffe tukola kiki I'm really surprised kubanga ono musajja yali aŋŋamba nti eri yamwegala bula butakola ki lwabutanywa mwenge yagamba nti wayi bw'otuuka wano bajje n'abalitayalinga edda bano bakon power bajja ne boogera they come and give speeches wulidde kubanga bwegeri South Carolina egundi e Montgomery Alabama eyo nayona South ejjudde kiki amatendekero ago tuvola banono omuwarabu yabadde muki tendekero yabadde lyawali ya Tennessee yabadde wajja kubido abantu amasasi aga amatendekero gali wano baweereza wano bakapiteeni ab'e Kenya ab'e Uganda babeereyo ne bajja bakola ki bajja basoma bw'ojja okusomeraku wano oteeka okuba ng'oddayo ne concept kuki endala nnyo etegeera nti omusirikale omulimu gwe si kutiisatiisa muntu omusirikale is to protect their nation abapoliisi si kubba abantu si kukuba bantu is protect their people their life and their property kale ne bwe olaba tuva olaba mugaa nti abarasha baleka saakasi negenda maaso
kati mwene mubanga muzanya nga bo bakola ki mateeka bayisaawo mateeka kale Museveni kimunyumira musigale mu kuyimba owulidde buli asobola okwogera n'asobola okufuna kamera nga nti anze ndi musician upcoming obuli asobola okukola bwati kati abantu basigala mu katemba tumuwulira gundi bwebejjudde Mariachi ng'akola ki ali awo ali mu mizanyo are these people who is there? Look at the faces kati mwabanaku mwemuli entertaininga bali bagagga tulinga abalina mu colosseum za Rome we baleetanga lions balete ba slaves zibateering bana ne bakuba mu ngalo ne basanyuka nti that's how I see National Theatre yabiti. Okay, Haji kakaki webale nnyo webalide banange ono ye Haji Haji Sebunya Musa Haji Musa Sebunya nange nze Musa Sebo Haji webale kubeera nga abantu batuya ko mbagambe nti aluddeko awangalideko wano mu America for some good years era nga akolera mu kitongole kya Homeland Security kye kitongole ekikulira oba ekimu ku byokwerinda wano mu America. So Haji njagala umpe message esembayo ngenda kusooka okwogera ko obumiza nnyo Homeland nzisinze enfuga Homeland asigwa gifuga naye I mean in part of the branch chokola mukama wange eyo gyokola naye I'm an advisor nange so na proud olw'omulimu gwange nenjogera kyenyukola naye nga bwende bwe mu introduce nze njagala obuulireko bannayuganda ekintu kimu oyogedde ku physical policy and all that twabadde twogera ku Bobi Wine asobola okubeera omukulembeze nga tumaliriza educational background ya Bobi Wine emusobozesa okuleading ensi nga Uganda. I remember sometime back wangamba ko tulina wano mu Uganda. Okay, so kodde mu kibuzo then. Yeah, but Bobi Wine is capable of leading the country. Kubanga capability yo leading a country tagenda gisitula kichimu. Ekyokubiri it's omuntu bamuwa room to grow. Yeah. He has to grow. Ajja ku growing with the position. Wajja kulimba. Omuntu wabanga ali determined. Omuntu wabanga ali na concept etali mu corruption. Bwabanga bamwetolodde balinze kulya, then that's bad. Bwabanga betolodde Bobi Wine n'abamuli around, it is for developing the nation. That is very good. Because Bobi Wine is not really, he's not going to see a joke fuga ensi yekka. It is a collective effort. Ng'omusajja bwe nakugamba luli last time wa Singapore, yakugamba ebintu bisatu singa mu bikwata. Meritocracy, pragmatism, ne honesty. Meritocracy nti mulondo omuntu ng'ali ku merit. Sikuleta sali musalente agenda kukulira economics gundi, economic war. Ategeera economics. No. Yasomera wa economics. Okusitula sente mu bisawo eyo system yali ruddawa. Yaba dictators aba failinze wulide. Wotambulira ne sente mu bisawo. So economic system tebagirina. Toyinza kukwata muntu akulembera education nga tategeera tamanyi na faranti. Tiyasoma na kitabo kino principles of education. Wulide. Buli muntu yena okusobola principles of education. Okumanya what is education. Yakulembera education. But no kwata family yo nojiwa buli kintu. Wulide. There is no merit. Awo tubanga tugudi. Ebintu byebalina okukola ng'oli bakugamba nti kapa oba nzirugavu oba njeru ki. Omugaso gwa kapa kukola kikubanga ekola ki ekwata emmese. Kali bwe banga kapa ekwata emmese eva bugisu. Kapa yebugisu ekole ki yebegenda mu finance. Bwabanga kapa ya gundi ya Arua yetegeera ki enguudo ekapa ya Arua egende mu ki. So ogamba nti education background ya Bobi Wine qualifying sa bulungi nnyo okukulembera Uganda nga tulina aba professors and all those people. I think ekikulu kiki asobola okugenda mu parliament ya meeting a qualification yeyo. Yes, era is a member of parliament. Okay. Qualification jalina emutwala mu bwa president. Yeah. Kati bisigadde ba debating bintu bifu. Bayina ku debating how does he lead the nation bwabanga akoze eki awangudde. Okutegeera okwange nze this is my take. Yeah. Ngabo ne baga nti okulonda bajja kukuba bajja kukola kibiki
then kyebalina okutuula is to force Museveni out okukola transitional government which creates an election ng'election eri free and fair. How can they force him out? Forces of the people. Okungwa nti batandikira ekalamoji abalwa abenebi abekabale abanyankole babuukebuuka abaavu bonna wulide kubanga abanyankole abanyigirizibwa mwe bali naye bana abeframes atoyinza okwesanga ne basajja ajja kubatta tajja kubatta kubamalawo bana ekigambo ky'okutta abantu kye basingirira ddala okutya omukazi eyali adduka nga situdde akabbo k'ennyaanya nga Jennifer Musisi agobaganya abantu mu Kampala n'afa Museveni yamutta abafa nga bazaala Museveni agendayo ne babakuba amasasi. People dying quietly wulide bebattira mu mawanga g'Abawarabu ne babasalako emitwe audio mu bulaba ne babakomyawo abaana bonna baweddemu omanyi lion bwerwalira mu nsiko eraga embiriizi bonna ne bakomawo ng'eringa lion tannaba kulya ku nnyama bonna so it's mvugenga nti ogenda kufiira bweru eyo ye courage abantu gye balina okufuna wulide ogwo omukisa ffe gwatuyitako kuba generation eyaffe Museveni yatufera lina kunkyogera yatufera abo bonna abali mu buyinza bamubi bani they are our age. That was our generation. We played our part. It is in the we played our part, but no one ever Kisamba Bugatti but the Balamu, Headmaster Wawa, a word with it, Balamu. I used to sit with them. Bahizaka Chibulabo Nava, Wulidi. Singa Twaba Wayo, Singa Bantu Nabona Kolachi, Baba Temula. We were in that system. Nayeva Atufera, Chuvola. We needed to take it back. And the Chinga is an ABC. Basically, yamala emyaka oba gyali 10 oba weyagambira nti nedda ebyatutwala mu nsiko si bye tuliko Kyuva olabanga muwagira. Okay. Yandisigadde mulina Uganda erina abantu abali qualified. Let me say, tuyina ba engineer abali qualified abasobola okuplanninga city ne banungi. Tuyina ba doctors abali qualified abasobola okurunninga amarayo nga otulaba wano wetuli. Tuyina abantu last time wangambako nti Uganda tuyina doctor akulembera institute ya yemitima mu nsi yonna oba chairman wa board ali niyo kono doctor sijja kuteeka manya ge ku gundi naye nenga mu Uganda of course so tuyina abantu singa Bobi Wine taking obukulembeze tuyina abantu abasobola wala eyavumbula screw gye bateeka mu space is an inventor ne kumala 60 years nga tebasitinga mwana waffe ffe tumuzaala yanyo yerinnya ate muteka usina tayanda naba nandi bwe bamugugulinga tebamutegeera jali munna Uganda fetu muzaala mwana wange mwana musiramu ya inventinga ki a screw which you put in the space era twamuwana ekirabo in New York recognizing so ate n'ekyokubiri 1% of people born here go in research and science. 40% of the Africans that come in this country all have college degrees. Kati abana abaduse abavuga boda college degree, abali Dubai college degrees, abali South Africa college degree. Why? Because the environment is not conducive for them to earn a living. Bobi Wine agamba nti we export cream. Exactly. Tuyina abana abalina first class brains nga ziri stuck in a third world country. Bano Dr. Atlanta Ginger, Dr. Texas, abana Uganda bali wano bangi. Abana Uganda bali Bungereza bangi. Abana Uganda bali Canada bangi. Abana Uganda bali South Africa bangi. Abana Uganda bali Kenya bangi. So Bobby, in case Bobby takes on, brain. Alina abantu abasobola omuyambako. Kulina brain drain out of the country. Okay. Ngatumaliriza. Bulaya eina wesobola yambira banna Uganda baba Africa in mumbera yone yokukyusa obukulembeze. Tulabye ebintu wano nga bagaana abakulembeze okujja. Do you think ekyo kina impact yona gikiteekawo? Nga bamaze kuswala. Holiday. Kagame, there's a part of me that likes Kagame. And there's a part of me etayagala Kagame. Etayagala Kagame, bwaba tayagala kuva mu buyinza. Naye nalabye akantu ke yasomyawo Kagame agamba nti atagenda kuddayo.
okujjako ekyomutawaana Abafirika n'obuzibu bwabwe n'obulwadde bwabwe mu mitwe egy'okulwanira obuyinza n'obubbi bwe batebajjaamu simanyi oba obubbi abumazeemu mu Rwanda mulidde naye nga bw'ogambye nti nno ensi z'ebweru President Clinton bamugamba nti abantu bafe Rwanda it's genocide ne bagaana okukirekolinga nga kiki nga genocide why yabuuza nti what is America's cumulative interest in Rwanda ne bagamba zero ne baleka abantu bakoleki ne bafa luvanyuma ano yeyogeza kyovola abanza abademocrat abo Clinton abusibaga yeyogeza nebyobukumbaavu this is the worst mistake I made in my life kuba bamugamba bananga abantu bafa Kagame kugandi gundi these are our people die ne bagenda nabakola ki olutalo lwabwe era Kagame olwatuukayo aba French mubabaleetako olugezigezi n'abagobayo oludde tulaba ensi agikola ki agijjamu olufaransa agiteekamu ki Lungereza naye okugamba nti bano obatunuulire nga bebanakuliberatinga you must start it yourself which Bobi Wine did Sentamu Kyagulanyi kyeyakola kya buzira kiri courageous ate ekirala Bobi Wine Kyagulanyi Robert Sentamu asingako Museveni atya ebintu bingi nnyo atya ali self-made emyaka gyalina yali yazimba amaka yalina business etambula he could go on the side n'atuula ebbali neyekubira bidongo bye bulide n'anywa mwenge gwe n'akomonta njaga ye neyeebaka n'asanyuka bulide naye bwe yatunuulira ensi gy'alimu nga ye ate talinaayo nsi ndala awo Kyagulanyi w'omugambira nti he's a CEO he's a leader and he is a program manager. He's managing this program to overturn Museveni era alina kumujja nzi kinandibadde ngamba tebalina kubanyigiriza kutuula bakole transitional government nga tebagenze na mu election balyoke baleete electoral commission eri neutral bakuba akalulu oba Museveni ayagala kwesimbawo ng'electoral commission kubanza ekyemyaka tekinsumbuwa nti ate bajjawo emyaka that's not an issue ekya term limit bakijjawo ekyo tekinsumbwa nze I am not sibirwanirira namu nwanirira free and fair elections bamukuba akalulu kubanga Bobi Wine asinga Museveni emirundi ogwokuna nti ye Bobi Wine yawangula ekyaddondo Museveni kuteesa yamukuba ekigwo yagenda okwesimbawo mu UPM kuteesa yamuwangulira mu DP tawangulangako mubbi. Okay, webale nnyo webale ddala Haji banange mbadde ne Haji Musa Sebunya ngenda kusaba Haji osiibule just siibula bannayuganda obaweka message akasembayo ngotunde mu kamera eyo nange male nsiibule tubeere nga tugenda ate tusaale bannayuganda bonna abawuliriza nsobola kutumira kamera eyo mwoli mange Hajjati Anzala Hajija nentumira ne Haji kitange Hajali nentumira n'omumbejja wange mumbejja mwana w'embuga kaakati bannayuganda mwenna abampuliriza Uganda eyo yaffe Uganda tujagala omwana Kyagulanyi Mungu gwatuleetedde Mungu gwawadde obuvumu obuzira okwerekereza okubanga akunga banne tubenga tugenda okufuna gavumenti erumirwa abantu gavumenti esobola okuwa abantu eddagala malwaliro gavumenti etagoba abantu ku bibanja gavumenti ey'abantu asobola okufuga nga naffe ffenna bakadde be tumuyambyeko ate naffe ne tufunamu emirembe kino si kya Kyagulanyi kyaffe ffenna mwebeereremu akuume atakuumira mpeera. Amina. Oyo bana mumuulidde ye Haji Sebunya Musa
nabagambye mwami awangalidde nnyo mu America naye ate bye Uganda bimanyi nja kukiddamu nti wano mu America akolera mu Homeland Security ekitongole ekyebyokwerinda wano mu America akikozemu okuva lwe kyatandika paka kati era nga yali mu police wano mu America so bwakubuulira ebintu ebimu biwulize and he is exposed alabye ebintu bingi amanyi agange yenze Semakula Musa mu studio ndimu n'omwami oba producer wange Derek Lusiba bwe tubadde nga tubatuusako the Semakula Musa show mwebale nnyo yona gye musinzidde okubeera nga mutulaba mu sharinge muyitawala ntumira nnyo mutabani wange Shamran Semakula Katende tumira nnyo mwala wange Amira Semakula ntumira nnyo mikwano gyange ntumira nnyo baganda ntumira nnyo family yange ntumira everyone in my life mikwano gyange yona gye muli abantu abali wano mu Boston Massachusetts mbatumira mwebale nnyo kye mukola gye kiri abali eyo nga muli mu biyumba nga muli mu nsi z'Abawarabu nga muli wherever njagala nnyo muwulire ekigambo Haji kyabagambye nti bana abasajja tebalina masasi gasobola kumalawo bannayuganda bonna njagala nnyo mujjukire nnyo ekigambo Haji kyabagambye nti obusosoze oba slavery okuggwawo wano mu America babaddugavu basooka kuyimirira ne bagamba no kino tukiwakanyiza bw'oteekerezaako kintu kino togenda kufuna kirala bakkiriza ne bagamba nti tuganye tetugenda kuddamu kutambulira mu baasi zammwe bano abantu babalaze nti mwe temulina makulu because namwe mukkiriza okutwalibwa nti temulina makulu naye olunaku lwe mulisituka ne mulaga nti tetugenda kukola kino you can suffer 1 week no living happily for years naye ate mmwe kye musinga okwagala mwagala nnyo okulivinga nga mulinga abali happy for just omwezi oba emyezi ebiri naye ate nga mugenda suffering for the rest of your life we have suffered for 30 years plus and we are still suffering singa temusituka nemubaako kye mwekolera Mukama Katonda abankumire tusigadde nga tuli wano ku Kelo TV tu streaming live okuva mu Boston Massachusetts Mukama Katonda abakume kansube program eno mwina kye mugifunyemu akume